Amawulire agakagwawo mu ggwanga erya Uganda gegomukulu fena gwetumanyi amanyiddwa nga Father Lokodo. Father Simon Lokodo fena tumanyiti omukulu ono yabadde emabega kawo fena tumanyiti yabadde akwasaganya ethics and integrity oba empisa zo mu bantu mu ggwanga erya Uganda era nga ono y'omu ku basajja abeewaayo okulwanyisa kye bayita pornography mu ggwanga erya Uganda omuli bana abayimbi abazze bakunamira abantu era nga buli wokola ekikolwa ng'ekyo oba osuubirwa nti essaawa yonna Father Lokodo agenda kuyita abeko ebibuzo byakubuuza webikusinga mwatu bakuteeke mukaguli abadde musajja wamanyi nnyo era nga n'olunaku olwaleero amawulire agakagwawo sorry galaga nti Father Simon Lokodo afiridde wali mu ggwanga erya Switzerland. Mawulire gakagwawo essaawa zino details tezinnaba nti zifunika naye nga kigambibwa okuba nti emabegakaawo omukulu Father Lokodo yagenda mu ggwanga erya Switzerland okusobola okubanga abaako emirimu gyatuukiriza oba gyakola mu ggwanga eryo nga gya state naye ate mwatu ebizuuse biraga nti Father Lokodo muganda wange tasobodde kubanga alutonda era nga Afudde mu bulamu obw'ensi eno. Father Lokodo akoze ebintu bingi nnyo mu ggwanga erya Uganda naddala ku nsonga z'empisa. Omukulu ono Father Lokodo azze akwasaganya empisa naddala mu bantu ba celebrity baffe abaana bonna abazze bakola ebintu ebyebuseeguna atwala babayimbi ng'aba wininwaji azze ayina engeri gy'abateemingamu okuba nti babeera decent mu public twalaba omukyala amanyiddwa nga waliwo modo omukyalo oyo mwerabidde omuwanvu oyo modo ya bifaananyi bye n'ozize zaalikinga balina engeri gye bamutemingamu omukyala Mathake naye yagenda n'afulumya ebifaananyi ebyali ebikambwe n'omukyala Desire Luzinda naye nga bano bonna batuukira mu ofiisi ya Father Lokodo okubaako engeri gy'abayambamu ku nsonga eyo olw'ensonga nti wotetwalayo muganda wange ye n'akukima oba ogenda bugenzi kubanga ofuna ebizibu. Omusajja ono abadde akwasaganyiza ddala empisa empisa ez'obuntu mu ggwanga erya Uganda naye nga olunaku olwaleero kigambibwa okuba nti Afudde mu bulamu obw'ensi eno Afudde mu bulamu obw'ensi eno. Amawulire gakatuuka ku mmeeza zaffe tukyanoonyereza ki ekimusse naye nga kye tumanyi nti Afudde era afiridde mu ggwanga erya Switzerland. Father Lokodo ono emyaka gye abadde ayina emyaka egisoba kansomeko wano at the age omukulu ono yayingira politics sigambibwa okuba nti nga ayina emyaka 49 era nga kusomera ko wano ku Wikipedia ogezaako obenga otegeera ani Father Lokodo omukulu ono is a Ugandan politician serving as the Minister of State for Ethics and Integrity in the Office of the President okuvanga 2011 mukulu ono nga serving era nga previously he was the Minister of State for Industry from 2019 to 2011. He has also been an elected member of parliament representing Dodoth County Kaabong District since 2006. Ebi ebimu kubimukwateko omukulu ono Father Lokodo naye nga essaawa zino updates ddala nja kuba nzibaleetera naye nga ye bambi Afudde mu bulamu obw'ensi eno era nga PROJOURN media nga tukyanoonyereza ki ekimusse ne updates endala tugamba bugambi rest in peace wekumire ku mukutu osobole okuba nga tosubwa mawulire gagenda maaso mu ggwanga erya Uganda.